yaffe nga people power era nga bannayuganda ku maloboozi amangi nnyo agetolodde ensi yonna nga tuvumirira okunyigirizibwa n'okutyobola eddembe ly'abaganda baffe abaddugavu mu Amerika ne mu bitundu ebirala. Wiiki bbiri eziyise muganda waffe gwe bayita George Floyd yattibwa nga tugumbulwa emisana tugunga enseeraba nga tugumbulwa kyerupe yali owa poliisi. Ekyo nno kyatandikawo okwemulugunya n'okwekalakasa si okw'abaddugavu bokka naye abantu abalanje ez'enjawulo okwetoola ensi yonna nga bawakanya enkola eno ebadde enyigiriza omwana w'omuddugavu okumala emyaka emingi ennyo mu Amerika. Wamu ne bannaffe abali mu mawanga gonna naffe tugatta eddoboozi lyaffe ku maloboozi gonna agabadde gayogaana nga gavumirira enkola eno, era twagala okukola akabonero ak'okussa evivi erimu wansi n'okwanika omukono gwaffe waggulu nga tugamba nti obulamu bw'abaddugavu nakyo kikulu. Mpozi mu mbeera y'emu twagala n'okusugumirira obunnanfuusi bwa President Museveni ne banne. President Museveni kuba lwe yajja mu bukulembeze abadde yeeyitanga Pan-Africanist. Pan-Africanist kitegeeza omuntu afaayo nnyo era atwalira obulamu bw'omwana w'omuddugavu ku mutima gwe. President Museveni ng'oggyeko okusuulayo kwa Nagamba ku bannayuganda bannaffe n'abaddugavu bonna abaali bajogebwa n'okulinnyirirwa e China olwa langi y'olususu lwabwe. Teyafaayo ng'omukulembeze okuyamba abaganda baffe abo okuva e China, naye ate teyakomaawo naye ne kaweefube bwe twali tutaddewo ogw'okubasa ku nnyonyi okubatwala nga beetaaga just kukkirizibwa kuyingira wano mu Uganda, nakyo ye ne gavumenti ye baakigaana. Mu mbeera y'emu ng'okwekalakaasa ku lw'abaganda baffe abafaanana nga ffe abaddugavu n'abo abaddugavu abava mu Afrika okugenda mu Amerika okunyigirizibwanga ng'ensi yonna yonna mu bibuga byonna byonna wali okwekalakaasa. Tumanyi bulungi nti President Museveni ng'oggyeko okusirika obusirisi naye kyabulabe fena okwekalakaasa ku lw'abannaffe wano mu Uganda kubanga baabufuula musango. Kati nno ekyo kyongere okutulaga mukulembeze ki atukulembera. Basebo ne banyabo, President Museveni yajja nayo okwogera kwe eri ku mbeera bweyimirize, naye mu kwogera kwe ffe twalaba omuntu atamanyi bigenda mu maaso mu mbeera ya muntu wa bulijjo. Oluvannyuma lw'okumala emyaka 34 n'omusobyo mu bukulembeze ali completely disconnected, oba waliwo olwonko lw'amaanyi wakati we ne gavumenti ye n'abantu be bafuga, era nga mu njogera ye ffe mu ndaba yaffe tulaba nga afa nnyo ku ye okweremeza mu buyinza okusinga okuweereza bannayuganda. Wammanga ze zimu ku nsonga enkulu ze twalabye ezirese okusomesa bannansi bannayuganda ze tulina okutunuulira okwogera okulwana okulaba nga abakulembeze baffe abaliwo bazitereeza ate naffe tutwala obukulembeze nga ensonga zetusinga okusaako essira. Ebyenjigiriza UPE oba bonna basome yali erina kubeera nteekateeka nnungi naye ezze eddiriŋŋanibwa mu kukwatibwa obubi. Teweereddwa buyambi bweyina kuweebwa era omugigi oguddako tegufunye kuyigirizibwa kulungi. Fena tukimanyi nti mu kibiina ekisooka ekya P1 ebitundu 95 ku 100 abaana bayingira mu ssomero, naye ate abamaliriza bali bitundu 52 ku 100. Ekyo nno kiva ku kusomoozebwa okw'enjawulo gavumenti kweremye okutereeza. Okusinziira kwa alipoota ey'obuwezo ku baana abayigirizibwa eyafuluma mu mwaka 2019, ebitundu 33 ku baana abali mu kibiina ekyokubiri oba P2 basangibwa nga tebasobola yadde okutegeera ebintu ebisomesebwa eby'omutendera ogwa P2 gye balimu. Ekiri mu giraasi ekitangala kikulaga nti
UPE egendera kukuŋŋaanya baana bangi kubasa mu ssomero so si mutendera oba mutindo gwa byanjigiriza bye bafuna ekireeta n'enjogera egamba nti omwana bw'asomera obwereere era aba asomedde bwereere. Ebyobulamu ebitundu 41 ku buli 100 ku bantu baffe balya bubi oba tebafuna ndiisa esobola bayimirizaawo ate nga abaana ebitundu 26 ku buli 100 bo bambi baazingama. Abakyala bagenda mu maaso n'okufa nga bazaala, amalwaliro gaffe tegalina byakozesebwa, abakozi b'ebyobulamu basasulwa bubi nnyo. Bino byonna byonna bigenda mu maaso okubeera bwe biti kubanga abakulembeze baffe tebafaayo kubanga era nga bwe tuzze tubalaba obujjanjabi bo babujja mu nsi z'e Bulaaya. Newankubadde ekizibu ky'obulwadde bwa COVID kyajjanga ekizibu, naye bannayuganda bangi babadde bagamba nti obaolyawo kinasomooza abakulembeze baffe nabo okutereeza n'okusa ssente mu byenzijjanjaba ne mu malwaliro gaffe kuba kati tebalina nabo gye bayinza kulutira. Ku nkyukakyuka y'obudde kyannaku nnyo okulaba nti entobazi zisaanyiziddwawo nnyo era speed y'okusaanyawo entobazi ate y'amaanyi nnyo okusinga speed gye tugezezaako okukozesa okugizaawo. Auditor General mu alipoota ye yakulaga nti nno obutundu 0.03 ekyo mu Luganda ndowooza obusirikitu 3 ku bitundu bwe buzibwawo ku 100, obusirikitu 3 ku buli 100 bye bitundu ebizibwawo ku ntobazi ezisaanyizibwawo ate nga kyanaku ddala kubanga abo abazisaanyaawo beebo ab'amaanyi oba abagagga oba abalina akakwate ku gavumenti eno etufuga. Ebyamazzi n'obuyonjo bw'oba osinzidde ku alipoota ya UNICEF ebitundu 60 ku 100 mu baana ba Uganda bakima amazzi mu bbanga oba olugendo lwe batambula okukima amazzi lusuka eddakiika 30 ez'okutambula. Ebitundu 39 ku 100 ku bannayuganda bokka be basobola okufuna amazzi ag'okunywa amalungi. Abaana 33 aba Uganda bafa buli lunaku, tebafa korona, bafa kiddukano ate nga ffenna tumanyi nti ekiddukano kisinga kuleetebwa kunywa amazzi agatali malungi. Oba osinzidde ku water ne environment sector performance, eyo ripooti nayo yali mu myaka 2019 ebitundu 22 ku bantu ab'omu kyalo bo bambi basaasaanya mu lujjudde lwatu kubanga tebalina zikabuyonjo ate nga mu bibuga oba mu bitundu eby'ebibuga ebitundu 12 ku buli 100 be basaasaanya mu lujjudde. Ekyo nekikulaga gavumenti ki ekulembera. Kati bwodda ku ddembe ly'obulamu ery'abantu, Uganda yaffe nga bwe tuzze tulaba erina likodi embi ennyo ku ddembe ly'obulamu. Okunyigirizibwa n'okutyobola eddembe ly'abantu ekigenze mu maaso nga kisimbye ejjembe wano mu Uganda. Abakulembeze naddala abo bali ku ludda olwabula gavumenti bo ate tebayisiddwa bulungi n'akatono. Honorable Francis Zaake omubaka wa Mityana ne guno gwaka tasobola kugula maaso ge bulungi kulaba era ali ku ndiri oluvannyuma lw'okutulugunyizibwa abasajja ba Museveni abo bennyini ate betusasula okutukuuma. Abantu bangi nnyo bagenze maaso n'okutemulwa mwabo nga mwe muli Yasini Kawuma, mwe muli Akim Sekama, mwe muli Rita Nabukenya, mwe muli Dani Kyeyune. Abo nno tugonyeeko batono ddala. Battibwa abapoliisi n'amagye, abamu battibwa nga tulaba n'amaaso gaffe. Bangi bakwatibwa ku kamera nga batuyingulwa nga Rita Nabukenya ne Dani Kyeyune. Naye na guno gwaka tewali lipooti n'emu yali efulumye, famire zaabwe zikyebuuza n'eggwanga lyonna likyebuuza.
naye baganda bange nga bwe tuzenga twogera titujja genda maaso nga tubanja obwenkanya olw'abaganda baffe nga tuyita mu kooti ezawano n'ezeebunaayira. Ebyenfuna, Uganda yatu esuubula okuva mu mawanga g'ebweru ebintu ebikubisaamu emirundi ebiri okusinga byo byetunda. Kati n'ekyo kirina okweraliikiriza buli munnayuganda, kubanga bwe tubanga ffe tetufulumya bintu ng'eggwanga nga tugula bigule, ekyo kiba kyabulabe nnyo, kyabulabe eri kwabo bamusigansimbi ab'e Uganda, era bongedde maaso n'okuzingamizibwa emirimu gyabwe, kubanga gavumenti ya Museveni tefa ku bannayuganda, tefa ku bamusigansimbi ba Uganda, wabula efa ku bamusigansimbi ab'ebweru. Begenze maaso n'okuwa ettaka ery'obwereere, begenze maaso n'okusalirako ku misolo, netuuka ne ku level ebawa ssente enkalu. Ekyo tetukiwadde baganda baffe bannayuganda, tulowooza nti kikyamu singa tubadde mu buyinza ate kyandibadde kikyusibwa ekikolebwa mu ngeri endala. Okulya enguzi n'obukeemuzi. President Museveni ne gavumenti ye bo bayimirirawo ku nguzi, bayimiriddewo ku nguzi, era ye talina na buswavu kugendanga n'amabaasa ga ssente ng'agulirira abantu, tekikyamuswaza ekyo n'omulundi n'ogumu. Tujjukira nti president yayimirirako ne ku lwale omulundi gumu n'agamba tekirina buzibu boppa ssente za gavumenti kasita ozisiga mu Uganda. Kati baganda bange njagala tukuba akafaananyi nti tulina omukulembeze alowooza bw'atyo, Uganda igenda kulwanyisa enguzi, tulowooza nti nedda. Ensonga lwaki Museveni alina okugenda. Nekisembayo informal sector oba obulamu bw'abantu aba bulijjo banneetitenkanya. Sijja bayita n'enkolera gyange, kambayite banneetitenkanya. Informal sector eyo nno yesinze okunyigirizibwa naddala mweno lockdown. Kyannaku nnyo okulaba nti buli omu bwe yali ewaka ng'agondera ebiragiro by'omukulembeze w'eggwanga n'ebiragiro by'abasawo n'ababakugu okusigala ewaka. Ate eyo gavumenti ya Museveni yagenda mu maaso n'esikola olupulaninga okugoba abantu ba wansi mu kibuga, naddala aba taxi n'aba boda. Ffenna twagala enkulaakulana ennungi, ffenna twagala ekibuga ekirungi, naye nga bwe tuze tugamba ekibuga nga kinaakula kirina okula nga mulimu n'abantu. After all, eyo enkulaakulana erina kubeera y'abantu, tugikolera abantu abo. So tugamba nti enkulaakulana eyo erina okubeeramu okwebuuza kw'abo abantu n'okufuna ebirowoozo byabwe nabo bennyini okukyenyigiramu, so si kubasiba kiwaani ne badda ewaka bagenda okuba ewaka okudda ku mirimu nga tewakyaliwo mirimu. Ekyo tukivumirira era twongera okukunga abaganda baffe aba taxi n'aba bodaboda okwebeereramu. Tusobola okwogera, tusobola okubakayanirako, naye kijja kubeera kikulu nnyo nga nabo babeenyigiddemu. Ngamaliriza nja kwongera okuwona ku nsonga President Museveni gye yatandikiddeko. Yatandise nga yeewaana oba ng'atujjukiza ebigendererwa bye balina bye baali bayita 10-point program nga bava mu nsiko emyaka 35 egiyise. Omwabadde demokrasi, omwabadde okugatta eggwanga, omwalina okulwanyisa obusosoze mu mawanga. Kya buswavu nnyo ndi President Museveni taswala kwogera bigambo ebyo nga gavumenti ye yesinze okulwanyisa demokrasi, nga gavumenti ye yesinze okujjulamu obusosoze mu mawanga n'ebintu ebirala ebifaanana bwe bityo. Kale nno n'ebigambo ebyo ezo z'ensonga zaffe zetunulira ng'enkulu, era tulowooza President Museveni oluvannyuma lw'okulemwa n'addamu n'alemwa kyekiseera tumuwumuze oba ayagala oba tayagala tusobole okutwala Uganda yaffe mu maaso. Mwebale nnyo, mwebalire ddala ku lwa Katonda n'ensi yaffe.